Omukolo gw'okugaziya n'okusomesa eddwaliro lya Nangonde Health Center 2 okuliza ku Health Center 3 kukoleddwa omubaka w'essaza lya Bukono mu Paalamenti era Minisita wa Mayumba Pasis Namuganza awerekeddwako abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo okubadde RDC w'e Namutumba ssaako abatuuze era ng'omulimu gwonna gwa kuwemeeta ssente ziwerako. Abatuuze balomboza engeri gye babadde babonabonamu okufuna obujjanjabi. Abalina amabunda bayinza okuzaala nga baze mu butunguhala aye nga tebasobola kwaba nsinze kwaba iganga. Tuli basanyufu ino kubanga ebyobulamu tuzaire ino tulina baana bangi. Akulira ebyobulamu e Namutumba James Kiria aloopedde Minisita wa Mulerwa abalemesezza okujjanjaba abantu. Yabale omuwala wa myaka 19 nga yali mu luzaalo lwakusatu. Yabale wa lobina yayabikira eyo nabaana yonayonayonayona yagirotuuka ensinze. RDC Thomas Matende alaze Abazadde akabi akali mu kuleka abaana okuzaala nga tebanneetuuka. Kubanga buli wazaala ng'akaali muto nina baana ebiri kwogera kwejeyabira ku luzaalo sooka era abaakaali munafu ate abayagonzebwa. Minisita Namuganza babudde abatuuze okuzaala abaana bye basobola okuteekerateekera abasabye okulabirira obulungi eddwaliro lino alina okugoberera enteekateeka za gavumenti zonna eziba zireeteddwa. Ekintu ekiba kiibye tukitwale mu mutima bulungi kubanga kirijakoma tulititestinga gavumenti eriko bapulaningi yeyiya ku muntu. Bo abadde okanya essomero lya gavumenti erya Kabukonge Muslim SS Kalungu bakyusizza obukulembeze bw'olukiiko luliddukanya ne balajanira gavumenti okulyongera ensimbi eziriddukanya kubanga omuwendo gw'abayizi gususse obw'omulamuzi nga baava ku 1526 ne gutuuka ku 1555. Omukulu waalyo Adamu Matovu agamba nti abasomesa abasasulwa gavumenti nabo batono ddala ekizibuwaza entambula y'emirimu. Nesinga gavumenti batenge kongera abakozi obukadde obwo nani tukusa infrastructure development. Ssentebe omujja Haji Suleiman Kyegundu alayiziddwa akulira ebyenjigiriza e Kalungu Sylvia Grace Nakanwagi. Wadide Mbigere Haji Muwesi Kakoza mukwasizza ebitabo bya ofiisi. Haji Muwesi n'abalala baweereddwa ebirabo ebibasiimu olw'emirimu gye bakoledde essomero biyambye okutwala essomero lino mu maaso. Kyonna kyenda asobola okukola ekiri mu maanyi gange ne magezi gange n'obusobozi bwange kyonna nja kubeera nga nkikolera ki akaabukumu. Nakanwagi yabeebazizza okuwanirira ebyenjigiriza. Haji Kyegundu asabye amasomero g'obusiraamu bulijjo okusosowaza essomo ly'ekisiraamu. Julia Sibuli, nesenda buli abaagala ayina ye bakusakidde eggulire lino.